yako akawuwo. Members, let us stand and see the peace worship development. Kanso ye kitongole kya KCCH dukanye kibuka Kampala etuddo lunako olwa leero ng'ekubiriziddwa omukubiriza waayo Abbe Kakawalya nga batandise n'okulayiza ab'olukiiko olwa Lord Mayor okubadde Kennedy Okello, Nyanjula Dorini ne Namazi Oliver. Being appointed a member of the City Executive Committee in Kampala Capital City Authority. Swear in the name of the Almighty God. Kennedy Okello ngo nalondeddwa kutekeratekera ekibuga ategeeza nti bakufuba okulaba nga bakola ku biruma banna Kampala gamba ng'enguudo amataala wamu n'ebirala. Mbadde mu kitongole kino okumala emyaka ena. Manyi kye tutuuseeko, manyi awalemye, manyi ebiruma abantu baffe abainakawa ne Kampala okutwalira wamu. Kansala Atuheire Alani akiikirira Makindye West agamba nti okulondebwa kw'olukiiko luno kikomezaawo obuyinza bwa Lord Mayor. Tulabye nga enkola mu KCCH yekyuka era nga abantu abasinga bwe baleeta etteeka lino balowooza nti obuyinza bwa Lord Mayor obaolyawo butemeddwako, ne olwaleero bwe tyongedde okutangaajula etteeka ne tulaba nga ate obuyinza bwa Lord Mayor bweyongeddeko nnyo. Mugisha Patrick Ngono musuubuzi era nga yegwanyize bwa Mayor w'eggombolola ya Kampala Central asabye ekitongole kya KCCA kikwatagane ne gavumenti basonyiwe abasuubuzi emisolo kubanga abadde nga tebakola. Nze nsaba KCCA omusolo gwa layisinsi ekwatagane ne gavumenti gw'omwaka guno teguggyewo, kubanga ne banks ezisinga kyemanyi zisasula emisolo mu gavumenti era gavumenti eteekateeka okulaba nti banks sende z'emisolo gye banks gyezisasula balemu zisasula. Muhammad Segirinya ngono ye ssentebe w'olukiiko lw'ebyobulamu agambye nti wakulondola emirimu gy'ebyobulamu mu malwaliro naddala okulaba nga bannakampala bafuna obujjanjabi obw'omulembe. Manya amalwaliro ago lwaki tebafa ku balwadde baffe, abasawo lwaki tebakola kye balina kukola, tuuka mu ddwaliro ery'ekiruddu tebafa ku balwadde, eddwaliro liwunya. Ebyo nabyo nagenda kubeera nga mbirwanako. Kitegeeza manifesto gye nali njagala okutuukiriza nga nesimbyewo ku bwa sipiika ow'ekibuga Kampala ne sifuna chansi ngenda gituukiriza nga ndi chair person public health. Ye Mmeeya we Kawempe Dr. Emmanuel Serunjojo w'eddembe ategeeza nti ekiseera gavumenti okuvaayo edduukirire bannakampala abakoseddwa amataba nga bwezeekola mu disitulikiti z'eggwanga endala. N'abantu abafiiriddwa amataba ebintu byabwe mu mataba nabo babe nga baliyirirwa. Tukola supplementary budget. Side time KCCA ekolina ye supplementary budget esaba essente ez'okuyamba abantu. Naffe tuteekwa kuba ga disitulikiti endala eziganyula mu disaster preparedness ministry. Senkulu w'ekitongole kya KCCA Engineer Andrew Kitaka ateekeddwa ku nninga okunyonyola ensimbi ezizimba paaka enkadde eya taxi gye ziva n'abategeeza nti zeewalebwa kuva minisita y'ebyensimbi mu gavumenti. We have requested for additional financing from the Minister of Finance and they have promised to provide this money to fund the reconstruction of the taxi park. Kitaka agumizza bannakampala abadde beeraliikirira ebinnya mu nguudo ez'enjawulo nti KCCA eri mu kubikolako. We want to make our streets as safe as possible. But this has often been hampered by vandals who continually steal our manhole covers. We have taken steps to procure manhole covers that have no scrap value. Salonge Lyasirukwago, Lord Mayor wa Kampala wakati mu busungu abuuzizza abatuuma enguudo z'omu Kampala amannya kwe basinziira kubanga enguudo ezimu zitumiddwa amannya g'abantu nga tebalina kye bakoledde eggwanga. Behind Diamond Trust that we have a one councillor named, what has he done? No, we cannot accept that. So some of those items should be removed. Kasingi on the new reconstructed non-motorized road. Lukwaga agamba nti kyali kikyamu Minisita Omumbeezi wa Kampala Benny Namugwanya Nalongo okuyimiriza entuula za KCCA. So you can't paralyze the authority business by calling off meetings just like it was the case with the central government. Cabinet is still sitting, parliament is still sitting. So the state leadership cannot be disabled because we are the forefront of fighting COVID. Mu kwogera kwa speaker Abbe Kakawalya ategeeza nti aba boda boda wamu n'aba taxi tebasaana kusigala mabega mu programu z'eggwanga. Including boda bodas and taxis in Kampala City and the metropolitan area. However,
this ought to be implemented in the context of the local setting while reinforcing the transition national strategy. Kanyike Kevin ya kusakide gulile ino kuluwa ABS television. Let me put there a singi katongole. Which legacy are we talking about? We are frosty people of, I'm telling you.